kati omukulu ono agambye nti yalose nga alaba waliwo ateme muli naye nga aziriko waggulu gwe nnyini nnyini aloose obubaka buno ogambye nti ng'oli waggulu ku muli zino ku muli ze batema ate mu ngeri emu n'olaba nga bazikuweereza ate mu ngeri emu mu bubaka obwenda n'olaba nga otambulira mu kakubo nga kafunda nga kakubo ako kajjudde envunyu nga nvunyu nsa ate wagenze okulaba nga olya ffene era nga ne ffene envunyu nsa omusajja n'akugamba jangu kutwale ewali envunyu ennyingi era ennene akati ate wagenze okulaba gye watuusa ate ng'osangayo ekidaala ky'obutunda naye nga n'obutunda obwo nabwo bwafa akati era n'ogamba nti n'osanga nga waliwo wali empagi enzirugavu n'agamba nti musimbe empagi esooka naye ng'empagi eyo nzirugavu era n'agamba nti musimbe n'eyookubiri naye ng'era nzirugavu akati ne bwe mba simazeeyo kirooto kyo kino nze ka nkuwe ansa ebbanja lyammwe ddene ate lyava mu bunene lifuuka vvundu era ebbanja eryo likandaaliridde ebbanga ddene okuva ku bajjajjaabo tebasobola kutereeza mukulu Kabaka. Kabaka bulamu ensangi zino aluma buli muntu. Lubaale yakyuka n'aseseetuka okuva wali we yalumiranga bajjajjaffe oba bakitaffe kuba bajjajjaffe baagendanga ne babakubiranga bukubizi ngoma ne basamira Lubaale n'asaba ebibye ne batandika okulagula. Kati olwaleero buli muntu gw'owulira alootagana bya Kabaka, aloota avuga obugaali, aloota eggaali, obugaali bw'empaka biki, bafu, maziika, mirambo, basezi, okitegedde. Aloota bintu bya kwegadanga oluusi abakazi baloota beegatta ku bakazi bannaabwe bwe bityo akati empagi enzirugavu Kabaka yeyoleka ebbanja lye eriri mu kika kyammwe akati envunyu kitundutundu eky'obulabe nnyo era envunyu weefaananyiriza omuntu aloota ttooyi nga kubanga ttooyi ye nyumba ya Kabaka bulamu ey'ekyama ekyo kitundutundu kya kitudde mu kitundu kya bwa walumbe we bayimbira akayimba nti twali kumi walumba asomba twali kumi nsigaddoomu okitegedde kitundu kya walumbe envunyu era omuntu aloota ttooyi ye nnyumba ya Kabaka ey'ekyama namumira nsonda nnya kitegedde ttooyi ntaana ttooyi yetuddemu obulongo obw'obulabe bwakozesa okusobola okufenkenya abajeemu obulongo obusooka bwe bulongo obw'enswera enswera zezisooka ku mufu obulongo obw'okubiri be bawanvunyu bawanvunyu be bafenkenya omuntu okumumalawo kati obwo bwe bulongo bwe obw'ekyama okitegedde bwe bulongo obusookerwako wakati nga Kabaka abasomba oba walumbe kuba waba walumbe taba Kabaka walumbe kiba kitundu kya busungu akati ogamye nti mwasookedde ku mmuli emmuli ng'olaba oli ateme emmuli ate ng'oziriko waggulu ng'ate azikuweereza akati emmuli zitegeeza ensonga z'abalangira emmuli lwe lumuli olwegolodde olumuli olwegolodde obusimbalale era oluwanvu mwe mwava ekigambo bulangira kubanga olumuli lubeera lulangaatira nti omusajja omulangaatira kati abo be balangira z'emmuli era embiri za Kabaka zeetooloolwa mmuli okitegedde kati bakugamba nti oli ateme emmuli ng'oli waggulu ate ng'eno ateme emmuli kitegeeza nti ewammwe obulamu butono abalamu batono era muyinza okuba nga amalalo g'ewammwe galiko oluusi abantu bangi abaaseerera ate nga n'abalala era bakyaseerera akati z'emmuli ezo oli atema wansi ate oziriko waggulu akati bakugamba okuzzaawo ensonga z'abalangira ensonga z'abalangira omulangira omukulu ye mulangira Kabaka bulamu yakulembera abalangira bonna bamuwanga bakawumpuli babamweyana bandawula okitegedde kyekirangira ekikulu ekirangira ekikulu akati ye Kabaka bulamu akati mu nsonga eyo
okutambulira mu kakubo nga kafunda nga kajjuddemu envunyu kitegeeza nti ensonga zammwe ziri tayiti nnyo, zeetaaga bwegendereze, kubo we lituukira okufunda bwe liti ate nga lijjuddemu envunyu. Muli mu kitundutundu kya kufa, muli mu kitundutundu kya bukambwe, era mwandibadde musitukiramu, mwandibadde mwangu yaako okulabika nti mutereeza ebbanja eryo, kubanga ebbanja kadde ate lyakandaalirira, ate ebbanja lyava mu bbanja ne kifuuka ekibanja, oba ebbanja vundu nnyo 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 nnyo, kati olubaale taliiko wadde akaseko, okitegedde? Era abalumira mu kitundu kya Walumbe, ekkubo ly'otambuliramu bwe liba nga lya nvunyu, oba otambulira mu kufa, oba ekika abantu batambulira mu kufa, be bantu b'osanga nga n'omwana obwana gwe bazadde takula, ebika by'osanga ng'embuto zivaamu, ebika by'osanga ng'ebijja bijjuddeko amalalo g'obwana obuto, ebijja nga bingi, kitegedde? Abantu nga bafa nnyo, abantu tebalina mirembe, endwadde z'endwadde mu nnyumba nga mpitirivu. Kati lye ekkubo lye mutambuliramu eririmu envunyu. Envunyu mulongo oba balongo? Envunyu abalongo abo tebaliimu kalungi, wabula balongo ba bulabe, be balongo ab'ettabbu, kitegedde? Ne ffene yennyini gw'okutte naye abaddemu envunyu. Ffene ayitibwa mufu mu buwangwa n'ennono, oba mu kitundutundu kya Kabaka bulamu. Bwakuloosa ffene ng'ali ku miti, aba akuloosa bafu, aba akubanja okumubikka. Ngolota ziffene ezo nga nnamba nga sinsalemu. Kati gwe ffene gy'obadde okutte ebaddemu envunyu nga nsanga nnyingi, ekitegeeza nti, mwe essaawa eno bwe mba temwekembye tekuli mulamu, ze nnyumba z'osanga nga zonna ziweddewo mukenenya, endwadde zitawona, okitegedde? Akati ate gy'otambulidde n'ogy'osanga ekidala ky'obutunda naye ng'obutunda bufu, akati ekidala ky'obutunda ekyo obwo kati kiri ekitundu kibadde kya Kabaka bulamu okivuddemu n'odda mu kitundutundu kya Kabaka ndawula, yakulaga obutunda, ate obutunda buliibwako omulongo magobwe, era obutunda bwandawula mu kitundutundu ekyandawula, era kyonna kyonna kifu, temulinaawo kiramu n'ekimu. Kati gwe ne bwe mba nga mwatereezaako ku lubaale kitwale nti ku kikumi, mwakatereezaako ekitundutundu ndooza ebitundutundu nga bibiri ku kikumi, nti bwe mubeera nga mugenda Germany, ng'olugendo lugenda Germany nga mulutambuza bigere, oba nga mugenda kulinnyanyonyi mukyali ntebe ku kisaawe, ne bwe mba nga mulina bye mwatambuzaako, kati nze mba nkutegedde nti temulina kye mwakozeeko wadde ekimu, okusinziira ku bubaka bwo, muli mu kweyiiya bweyiiya, muli mu kugeta bugesi, muli mu kwetetenkanya bwetetenkanya kusinziira ku kirooto kyo. Akati gye weeyongedde maaso n'osanga empagi enzirugavu. Empagi enzirugavu Kabaka gamba akugamba okusimba ensonga ze, oba okusimba lubaale, oba okuyimirizaawo ensonga za lubaale. Era lubaale wammwe akwatiddwa ekitundutundu kya Kabaka bulamu, kati mwene bwe musamira temusobola kufuna lubaale. Era mwene bwe mba musamidde empewo ne zijja ne ziramuloba emizimu, aye wonna tewaliwo lubaale mulamu, kyonna ekitundu kiba kifu, okujjako nga mutegedde Kabaka butereevu, ye yennyini nnyini butereevu gwe mulina okusooka okumanya, ate ne mumanya n'obwegendereza n'obukugu, okitegedde? Kati mu ensonga zammwe zeetaagamu obukugu obw'ekika ekyowaggulu, wabula si bino, mbu nagenze kwali n'enkuma ku byoto, nafumbye ku bijjulo, ate simanyi baŋŋambye wano nkolese ebyo. Kati gwe n'ebijjulo tebikutaasa, n'ebyoto tebikutaasa, wabula oyina kufuna bukugu butya bw'otandika mu nsonga za Kabaka bulamu. Kati empagi ezozo ezibadde zisimbibwa olinga ganti simbe eno, simbe n'endala, naye nga zonna nzirugavu, kwe kutuukiriza ensonga, okuyimirizaawo ensonga, gwe n'abalala bwe baba tebafuddeeyo kikkakatako gwe, luya lwa mu nnyindo olw'ejja wekka. Empagi enzirugavu oyo Kabaka bulamu okusimba ensonga, kugambye nti amaanyi mangi, simba n'endala, kitegeeza nti olina okutabaala okutuukiriza oba okuyimirizaawo ensonga za Kabaka. Olina okutabaala ensozi, olina okutabaala embiri, olina okutabaala naye ng'otabaalira mu kumanya n'okutegeera, oba mu bukugu nga akukulembedde, oba akukulemberamu nga mukugu, asobola okugamba nti kati kola kino, kati zaako kino, gwe
teweetaagisa kusamiza, gwe teweetaagisa kupapa kuyita lubaale kuogera, gwe teweetaagisa kukolako mikolo gisumulula lubaale, gwe teweetaagisa kutetenkanya nti tuyita lubaale ne bw'ono omuyita tajja kuyamba, ne bw'oliyita emizimu ne gijja tegiina maanyi, ne bw'oliyita emisambwa tegiina kye girikukolera, tegiina kye girikyusa mu bulamu bwo, okitegedde okujjako nga ofunye kkubo eritereeza oyo omutanda Kabaka Bulamu n'omujja mu kitundutundu ekya Walumbe ekyakulaga, ekitundu ky'Envunyu, kitundu kya Walumbe. Envunyu yonna buli lw'ogiraba tewali mirembe, tewali ssanyu mu bulamu bwo. Kati gwe singa weegayaalira, mwe bantu atambula n'otegebwa akawala nga kayina mukenenya n'akukwata. Abantu bangi nnyo bafudde naye nga mu kufa tebaamala kwegamba, babadde tebeebuuza, babadde tebanoonya kumanya, babadde tebafaayo kwezuula. Omuntu atambula n'akwana omuwala oba bawala babiri n'afuna mukenenya, okitegedde? Naate ne wabaayo omuntu n'ayenda kuno n'oli naye natafuna mukenenya. Kale kati mwe mugwa nnyo mitego egyo, kubanga amaanyi agabatuddeko galwana basaanyaawo, kuba mwajeema dda, ensonga zaakandaalirira dda, ensonga nfu, era bwe muba temwegendereza ekyasa kyammwe kisobola obutatereeza nsonga ezo, bwe muba temwewaddeeyo songa, ensonga kituufu zibanja, era bwe muba mwewaddeyo muzitereeza. N'ekitundutundu mwe zitudde kifu kivundu kyakandaalirira, ebbanja ddene, obunyivu bungi, obusungu bungi, okitegedde? Akati weweeyo lwana masajja, kolanga bw'osobola, noonya obukugu, tomala gatambula, si buli w'osanga kasubi nti kyama. Kasubi nnyingi nnyo mu nsi, naye buli kasubi eyina lwaki weeri? Mupaalapaala nnyo era muzungazunga nnyo, ne bababba, okitegedde? Buli kasubi gy'olaba mutego. Oli asamira lubaale we ng'ayina omuwa ssente kubanga amusamidde, oba atya oba atya, kubanga aterezezza ebintu bye. Si buli lubaale nti agenda kutereeza ekyo, si buli w'olaba essabo nti litereeza ekyo, si buli w'olaba ennyumba ey'essubi nga neeteroovu nti onoomalirawo ensonga. Mulimu ataddewo kasubi ng'avumula nnyo ettalo ng'agaba nnyo oluzaalo, mulimu ataddewo kasubi ng'agaba nnyo emikisa nga bw'ogende wuwe akufujjako bufujja ddusu, mulimu ateekawo kasubi nga muvumuzi era nga bw'omusangawo emikebe gy'eddagala mingi, basekula eddagala buli nnaku ekinu kiba bize, okitegedde? Eyo nayo mbuga. Mulimu embuga gy'ogendamu nga yo tekuula maloga ereruka, mulimu embuga gy'ogendamu nga yo ekola oba tugambe tutya, mulimu embuga gy'ogendamu nga yo baakubbye, oyagala kukwatira babbi, oyagala kulogera gundi, kitegedde? Kati buli omu asamira lubaale era lubaale oyo abaako ekimuleeta okukola. Buli ssabo ly'olaba lirina tayito yaalyo, lwaki weeriri? Kati bw'obanga onoonya lubaale ng'ebbanja ddene, oba olina okwekenneenya, okwegendereza. Mwe muleetera abasawo obubbi, abasawo ne babeera babbi, ne babeera nga babuzaabuza, kubanga tojja kukyama wa musawo, bamubanja fiizi, bamubanja w'akolera, eddagala agulagula balimuleetera, olowooze nti anaakubuulira ekituufu nti sijja kusobola. Buli lw'oteekawo embuga gubanga mutego gwa nabbubi, akawuka akagwamu nabbubi kaalya. Kati abasawo aboogera ekituufu nti ekituufu eri eddalu sijja ddivumula batono, abasawo aboogera ekituufu nti ekituufu oyo Kabaka yaakuluma sijja musobola batono, okitegedde? Oli yeewaayo n'asalawo n'akuyiiya n'akutetenkanya, waakiri ne bigaana naye ng'era waakiri akuliddemu emitwalo omusanvu oba ekkumi. Kakati mulina okwegendereza, si buli w'olaba essabo, si buli w'olaba kasubi, obwegendereza, okusaba ennyo n'okufukamira ennyo n'okusaba ennyo bajjajjammwe okubatambuza obulungi obutabasuula mu biyumba bya nabbubi, kuba ekiyumba kya nabbubi buli kiwuka ekigwamu nabbubi akulaga nti ye akisalako. Okitegedde? Akati abalubaale mulina okubeera abeegendereza. Abalubaale omanya ddi nti wano sijja kutereerezaawo nsonga? Omanya ddi
kati embuga gyentuddemu Nvumuzi tetereza lubaale. Mulimu embuga Nvumuzi nga zoza ddagala. Mulimu embuga nga zoza ddusu nga tezikozesa ddagala. Mulimu embuga nga zozitereza lubaale. Mulimu embuga nga zozikuula malugu. Mulimu embuga nga zozivumula ttalo. Mulimu embuga nga zozizaalisa. Mulimu embuga nga zo nga zo ziwonya matalo. Ziko zikola ebintu ebyenjawulo. Buli mbuga ziyina ebintu ebyenjawulo bye zikola. Okitegedde, buli mbuga eyina omulimu gwayo. Olwakuba bazituddemu tebasobola kwogera nti nze nvumula kino, kino sikivumula, nze nkola ku kino, nze nasamira lubaale, lubaale wange yajja naye akola ku kino. Batono aboogera ku kye bakola. Okitegedde, musawo yenna w'omusanga kugamba nti byonna mbikola. Olw'okuba ayita jjajja n'ajja kugamba nti byonna mbikola kw'otuusa omaze. Akati nno oyina okwegendereza. Lubaale wamwe ekitundutundu kyalimu, weetaaga obukugu, weetaaga kukulembera nga mukugu, weetaaga kuwabula nga mukugu. Kabaka ababanja, ebbanja vvundu, ebbanja lya dda, okitegedde. So nti osobola okutambula ku musawo n'akugamba nti kabaka anja mukola, toyina kye waategedde. N'akugamba tugende ozimbe ennyumba, olumala okuzimba ennyumba ya kabaka ng'atandika, omusawo nga kugamba tugende tuyita obulongo bwe ku ttale nga mugenda mu buyita nga babuwunda mu langi enzirugavu oba n'enjeru, nga bamala bakikuteera mu kibbo, nga bakugamba kibikke, musawo ng'akutuma olubugo oluddugavu, musawo ng'akutuma effumu lya bulamu, musawo ng'akutuma embuzi sseddume eya bulamu, omusawo ng'awunda kabaka, omusawo ng'azimba nnyumba ya kabaka, omusawo ng'asimamu entaana. Basawo abasinga batera kusima nsonda nnya bulungi nnyo, ng'asimamu ntaana ya nsonda nnya, omusawo ng'akutuma lubugo ogende oto olubugo oluddugavu nga mugibikka. Abasawo abasinga bwe batyo batera okukola kabaka bulamu. Okitegedde, naye oba oleese obuzibu mu kika, osimye ekinnya mu kika, oleese entaana mu kika, oleese okutuga banno mu kika, oleese okutirimbula banno. Awo nno abazadde abasinga obungi we bakolera ebiyigganyizo ku baana abaliko empewo ne bababuuza muntu tankuulira biki. Okitegedde, kubanga bakimanyidde ddala nti lubaala atta, bw'omusamira obubi asala. Kati omusawo tasobola kujja n'asima kinnya waka, n'olowooza nti abooluganda banaasigalawo, era batandika okukunkumuka. Awo n'ekivaamu ne bakuyita omulogo. Bwe batambulako nga bakukwasa nga bagamba gundi yabaloga, gundi yakola kino, musajja wattu naawe onoonya lubaale mu bulungi, tolina kibi ky'okola. Naye kumbe ssenkulu akukolerako y'aleeta obuzibu ab'ekikokkulota ng'oli mulogo. Okitegedde, amaanyi gatandika obbalumba mu busungu. Abazadde obwana embuto ne zivaamu ne zivaamu, bagenda okutambula nga basobeddwa nga bakukwasa nti gw'obi bakola. So kumbe ensamira gy'osamira y'enfu. Akati olina okwegendereza, kabaka akubanja mu bbanja eryo akatundutundu ako ak'envunyu. Gwe watuddekawo ne weebuuza envunyu kye ki? Watuddekawo ne weebuuza nti ne ffene gwe nkutta okulya jjudde envunyu? Watuddekawo ne weebuuza nti lwaki ndi ku muli waggulu n'omusajja azitema wansi? Oli bw'atema omuti kw'otudde waggulu aba akwagaliza ki? Oli bw'atema ekikolo ky'omuti ne gugwa, amatabi ne gagwa, kiki ekiba mu kika? Kiba kitegeeza nti mu kika temusobola kuddamu kubeeramu musajja, temusobola kubeera balamu. Okitegedde, oli bw'atema ku kigere wansi n'ogwa, oddamu n'otambula. Kale nno mwegendereze, omulembe gwammwe mu abaana abaliwo musobola obutaba balamu, musobola okufa embulaga, musobola okufa endwadde zimutamanyi, obusungu bungi, ebbanja vvundu, ebbanja lya dda, ebbanja lyakandaalirira, ne mwetaagisa amagezi mangi, mwetaagisa obwongo bungi, mwetaagisa okunoonyereza ennyo, ate nga si kuzungazunga. Okitegedde, weewaawo. Abakuume liiso ddene, Ddunda Namugereka Kiwa, mirembe yenze, Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.